Kuwasa. W'otunuulira akayimba ako, oyinza ogamba oba baakakubira Pasita Bugembe, okusinziira musajja wattu gyali celebrity, ate nga pasita bantu bangi baluddewo nga bakimubuuza, "Owasa ddi? Owasa ddi? Owasa ddi?" Musajja wattu n'atuuka n'okukiyimbako mu nnyimba mbu owasa ddi, ye n'abagamba ku olwo lwajja okubeera ng'awasa. Naye Pasita Wilson Bugembe finally, munnange, tutandise okubeera nga tufuna kamwenyomwenyo. Ye ndowooza tubalira tugamba, kubanga invitation card yafulumye, invitation card eya Pasita Bugembe okubeera ng'agenda kuwasa mwana munne yafulumye. Naye no invitation card eriko ebintu ebitali bulungi birambike bulungi. Simanyi oba bagikoze kutiizinga, oba ddala ntuufu oba si ntuufu, kubanga mulimu ebintu ebimu by'otunuulira ku invitation card ng'olabira ddala nga kibulamu, ng'erinnya ly'omugole omukyala gwagenda okubeera ng'awasa, mwana wattu, teririiko. Invitation card kansooke ngikusomere. Invitation card yafulumye eraga nga Pastor Wilson Bugembe agenda kubeera nga awasa mwana munne ennaku z'omwezi nga 3 June, ate guli wala. Tuli mu saawa zino tukyali mu April. Simanyi gwe ddi lwolabe story eno, naye saawa zino tuli mu April, May, June, tubuzaayo mwezi gumu Pastor Wilson Bugembe asobole okubeera nga awasa mwana munne. Invitation card yabadde esoma ng'egamba "Wedding invitation". Neera eno nno, bannange, teweesiganga munnamawulire. Nze nsaasidde abambuulira ku byama byammwe. SMX, ombuulire ku kyamo, ngambe sirika nga ba SMX Media Kings and Queens nina okubeera nga mbabuulirako ku kye ekyabaddewo. Kati nno nono, naye munnange, invitation bagenze ne bagiteekako munnamawulire amanyikiddwa nga Josephat Seguya, munnamawulire akola olugambo ku Bukedde TV. Olwagimuwadde, bakubye ejjinja mu njuki we invitation ng'eya Pastor Wilson Bugembe. Obagamba, nange temusirika. Josephat Seguya ng'agikuba kifaanawe kaca bwatyo ng'agisindikira buli omu yeetaaga okubeera ng'amanyi nanti olugambo ye professional ye. Naye wedding invitation card yabadde esoma nti "Wedding invitation", ne bagamba wano wansi, "The family of the late Mr Drake Kitabira of Guluma Village, Masaka District, invite Josephat Seguya to their wedding ceremony of Pastor Wilson Bugembe, scheduled for Friday," nga ennaku z'omwezi 3 June 2022, all worship house na at Worship House Nansana. Wali eri owa Pastor Wilson Bugembe wennyini ku kyaki ye eri enansana. Essaawa ne bateekako ziizino 6 zennyini, and their reception at Hotel Africana. Kwegamba bataddeko reception gyegenda okubeera, ekifo bagenda okubeera nga babagattira. Erinnya ly'omugole omukazi tetulirabyeko, kubanga bagamba, "They invited to the wedding ceremony of their son," ne bateekako and okitegeera, ne bateekako n'erinnya lyo. Ne mwana wattu, katusabe busabe bibeere nga bituufu ebya Pastor Wilson Bugembe. Mwana wattu, nekyo nakyo kive mu ddiiro. Guno omwaka ekikutte kite, ndowooza oluyimba olwo mulumanyi bulungi nnyo. Pastor Bugingo yasinga okubeera ng'alunyumirwa. Ne wano ku SMX Media, gwe kyoba okola, subscribinga. Information ng'eyo ojja sobola okubeera ng'ogifuna. Fe wano invi fe wano ku SMX Media sooka convertinga stories leme kubeera nga ziwewuka, datawo aleme kubeera nga agenda mungi, ate story wejja tugikolera. Gwe wena wena alina business gye wandyagadde okubeera ng'olanga, kankusabe bambi tukubireko enamba y'essimu, tujja sobola bulungi nnyo okulangira business yo, product gy'otunda oba services oprovidinga. Amanyi ndoboozi gadde nze mu SMX, representing straight out SMX Media. I sign out.